Eno ye program yo ensulo ey'enkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Nebaza Katonda olw'okuba guno omukisa. Njagala tusharinga ekyawandiikibwa kino n'eri bonna abandaba era abampuliriza. Ekyawandiikibwa kiva mu Baluumi essuula ey'Okuminebiri olunyiriri olwokubiri nga wagamba nti so temufaananyizibwanga ng'emirembe gino naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya mulyoke mukemenga bwe biri Katonda by'ayagala ebirungi ebituufu era ebisanyusa. Mu kino njigamu nti osanga omukristaayo w'omulembe guno nga mubutuufu tayawukana be tuyita abo ab'ensi naye ekigambo ekyawandiikibwa kigambye nti tukyusibwenga olw'okutegeera Katonda by'ayagala, tutegeere amakubo ag'edda ge tuba tutambuliramu. Senga tunaategeera ekyo Katonda agenda kuba wamu naffe, naye bwe tutaabe nanjawulo n'abali abalala ng'abatulaba tebasobola kwawula mukristaayo nga tebalaba bukristaayo mu byokola, mutuufu tuba tusaza Katonda waffe. Naye bwe tufuula amagezi gaffe okuba amajja nga twekwasa Katonda, tugenda kuwangula, Katonda agenda kuba wamu naffe. Erinnya lyange nze Kivule Victor. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba. Omulabi waffe tukwaniriza nnyo ku pulogulaamu yaffe ensulo ey'enkya. Tukwebaza nno obutakoowa kubeera nti otulaba. Tekisangikasangika nti gwe buli lunaku okerera ku pulogulaamu yaffe eno ensulo ey'enkya ku 3 ABN Uganda. Munnaffe nno tusiimira ddala, tusiima bwongerwa era Omukama akutuweera omukisa. Ekigendo kya pulogulaamu eno nti tutandike mu maka gaffe n'okusaba. Emirimu gyaffe tugiteeke mu maaso ga Katonda nga tutandika enkya eyaleero nti bye tugenda okukola birimu omukono gwa Katonda. Ate era n'ekirala ekimu ku bigendererwa bya pulogulaamu eno nti Katonda byatusuubiza nkuyanja, naye mu kusaba, mu kutandika olunaku n'okusaba, ebyo Mukama byatusuubiza ajja kukola ki? Ajja kubituwa. Kale nno tokoowa muganda wange, tokoowa mwannyinaze, tokoowa ggwe jjajjange atulaba, senga wange w'oluganda wenna gwe simenye mu kiti ky'ogwamu naye manya nti nkwogeddeko. Tokoowa okukeeranga okuzuukuka ku pulogulaamu eno ensulo ey'enkya nga otandika n'okutendereza Katonda. Ayogera naawe amannya mpitibwa omukadde Lumbuye Dennis nga ndi muweereza ku Sabbath School eya Kabulengwa oluuyi luno olw'Enansana. Sabbath School eba tennakula kutuuka ku ssa lya kkanisa kwetongola, naye nno ffe tuli wansi w'ekkanisa etutwala etibwa Kampala Central Church nga eri awo ku kitebe kyaffe ekikulu kya Uganda Union ku luguudo oluyitibwa Gaddafi Road, era ekkanisa eri opposite ddala n'abayizi ab'e Makerere basomera amateeka kye bayita LDC. Omutwe gwaffe nno ogw'enkya eyaleero guvudde omutwe gwaffe guliko omutwe ogugamba okukkiriza kwa Ibulayimu. Luli lubadde lunyiriri mu nsonyiweko.
okukkiriza kwa Ibulayimu. Tugenda kusoma olunyi lwaffe tutandika nalwo nga luvudde mu Abaluumi essuula 4 n'olunyiriri olwa 21. Abaluumi 4 n'essuula eya 21. Kankweyo obutikitiki nga bwobwo osobole okubikkulawo tusomere wamu. Abaluumi 4:21 wagamba bwe wati, era n'ategeerera ddala nga bye yasuubiza era ayinza n'okubikola. Era n'ategeera ddala nga bye yasuubiza era ayinza okubikola. Tujja kutegeera ani ayogera ebigambo bino era ayogera ku ani. Nga tetunnagenda mu maaso n'ekyokuyiga, nkusaba gy'oli weewombeeke twewonge eri Katonda. Kitaffe Katonda w'omu ggulu, nate tujja mu maaso go enkene ya leero. Twebazizza kubanga tuyisizza mu kyo kya leero. Tetutuukiridde nti ffe tuli batukuvu kyetuvudde otulekawo nga tuli balamu, naye otulesewo lwa kisa kyo na kwagalako. Bangi bafunye obuzibu mu kiro, abamu bafudde, abamu bali ku bitanda, naye Mukama otulesewo lwa nsonga. Leka nno Mukama ensonga eyo gy'otulesezzaawo etuukirizibwe mu bulamu bwaffe. Nga tugenda mu kyokuyiga enkyene ya leero, tusaba nno Mukama otubikkule ku kutegeera kwaffe, otuwe mwoyo ow'amagezi atuluŋŋamye bye tugenda okuyigako olunaku olwa leero, bibeere entanda egenda otuyisa mu lunaku olwa leero wamu n'obulamu obugenda okujja mu maaso. Otusabye n'okwegayira kwa Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Okukkiriza kwa Ibulayimu. Olunyi lwaffe lugambye, era n'ategeerera ddala nga bye yasuubiza era ayinza okubikola. N'ategeerera ddala nga bye yasuubiza ayinza okubikola. Omuntu bw'akuwa obweyamu, awo we wava okukkiriza, ng'olunyi luno bwe lugezaako okutunnyonnyola. Bwe nkuwa obweyamu nti nja kukolera kintu gundi, awo wavaawo okukkiriza. Ekyokulabirako ekyangu ennyo, singa nkutuma ku lugendo ti nno gundi ŋŋendera ewa mukulu gundi mayiro bwe ziti mu kitundu bwe kiti, akumpeera ebintu byange obireete, naye sente z'ogenda okusaasanya mu lugendo olwo nja kuzikuwanga okomyewo. Kakati bw'osituka n'ogenda oba n'okukkiriza nti nze akutumye, bw'onodda ngenda kuwa sente z'osaasaanyiza mu lugendo olwo. Ekyo kimu ku biraga okukkiriza, kubanga nkutumye ate nombeeramu n'obwesige nti kyenkutumyeko ddala kituufu, nja kukituukiriza. Twali lumu mu kkanisa emu etwali awo ku Adventist Center, Kampala Central Church. Waliwo omukadde omu ku bakadde b'ekkanisa yalina ensonga gye yali ali mu kutuyigirizaako. Kakati nno mu kutuyigirizaako yaleeta ekyokulabirako. Yayita omwana omu ku baana be twali tutudde nabo eno, giyite audience ekola ki, emuwuliriza, n'amulinnyisa ku mmeeza, n'amusiba akatambaala, n'amugamba agwe emabega. Awo nno waaliwo okukkiriza nti omwana ono kuba emmeeza yagiraba, kati bamulinnyisa ku mmeeza ne balyoka bamusiba akatambaala. Ate wamugambira nti kola ki, weewunzika ogwe ekyennyumanyuma. Wabaawo okukkiriza kyeŋŋenda gye bansindika siigwe, n'aba mulamu siifuna ebinoobule, era agenda tagenda. Naye omwana ono yakola ki? Twamulabanga engenda gye yagendamu okukkiriza kwe kwali kutono, naye ng'emabega olwedde waaliyo abantu abaali bamulinze okukola ki? Okumubaka. Mutabani wange bwe yali omuto yawalampa ku kasolya k'ekisasa ekitono eky'oluggya olw'enju
ya mukwano gwange. Oluvannyuma lw'okunyumirwa bye yali alengera yansaba muyambe okukka wansi. Neeyama okumubaka singa agwa mu mikono gyange. Ne nakaananga kumumatiza kumwegayirira nasiitaana okumusindasinda naye nga buteerere nga nedda n'akatono n'agaana ate okukka. Jjukira yansabye okumuyamba kene namugamba buuka ate n'ati okukolaki okubuuka. Muwala wange omuto ow'emyaka 2 emabega yalabye ekyali kigenda mu maaso n'ansaba oba ye ayinza okuteekebwa waggulu kasolya ak'ekizimbe ekitono abuuke nyinze okumubaka. Ebyokulabirako bino biyinza okuba nga si bye bituukiridde naye omuntu yenna okubuuka okuva ku ntikko mu mbeera zonna kyoleka akabonero ak'okukkiriza. Mujjukira Sitaani, ye ate nno Sitaani yakema bukemi Yesu, yamutwala ku ntikko y'ekkanisa n'amulengeza ti bw'onoobuuka bamalayika ba Katonda bajja kukubaka, ate ng'akozesa byawandiikibwa, naye kwe kwali kukema, si kwe kubuuka kuno kwe tukola ki kwe twogerako. Mu bwongo bwa mutabani wange teyalina kutankana kwonna ng'abuuse, yali amanyi nja kumubaka, naye tewaaliwo ngeri yonna gy'agenda kubuuka agw'emikono gyange. Teyali mumatize nti ebintu byandivuddemu nga bwe nali nkiremeddeko. Obeera n'okutya. Mujjukire omwana gwe twogeddeko eyali omukadde w'ekkanisa gwe yalinnyisa ku mmeeza n'amusiba akatambaala. Ngamba ngenda sigenda. Naye noono wadde wansi gye ndi ng'oli kasolya waggulu nti buuka naakubaka, obaamu endowooza nti bwe nnaavaawoko ka siteepu kamu n'agwawa, era kyekyali mu mwana ono. Okukkiriza kwa Ibulayimu kwe twogerako tusomye mu Abaluumi 4:21. Abaluumi 4:21. Naye tugenda kuvaako emabega tutandike n'olunyiriri olw'13. Abaluumi 4 tutandike n'essuula ya 13. Kiki ekyaliwo Ibulayimu alyoka ayogera ebigambo bino? Nsuubira tonnabikka Bayibuli yo we twasomye Abaluumi 4. Jjukira twasomye Abaluumi 4:21. Nkusaboddeko katono emabega tandike n'olunyiriri olw'13. Wagamba bwe wati: kubanga okusuubiza tekwaweerwa Ibulayimu newankubadde ezzadde lye mu mateeka nti alibeera musika wansi zonna, wabula mu butuukirivu obw'okukkiriza. Kubanga ab'omu mateeka singa be basika okukkiriza singa kudibye, era n'okusuubiza singa kuggiddwawo. Kubanga amateeka galeeta obusungu, naye awatali mateeka era tewabaawo kwonoona. Kyekuva kuva mu kukkiriza kulyoke kubeere kwa kisa, okusuubiza kulyoke kunywere eri ezzadde lyonna, si eri ab'omu mateeka bokka, naye era n'eri ab'omu kukkiriza kwa Ibulayimu ye jjajjaffe ffenna. Nga bwe kyawandiikibwa nti, nkufudde jjajja w'amawanga amangi mu maaso g'oyo gwe yakkiriza, ye Katonda, azuukiza abafu era ayita ebitaliiwo ng'ebiriwo, eyakkiriza mu ssuubi awatasuubirikika, alyoke abeerenga jjajja w'amawanga amangi, nga bwe kyogerwa nti ezzadde lyo bwe lityo bwe liriba. N'atanafuwa mu kukkiriza bwe yalowooza omubiri gwe ye nga gufudde, nga yakamala emyaka nga 10
n'olubuto lwa Saala nga lufudde. Okufuula tekitegeeza nti yali afudde. Emyaka 10 ddala omuntu oba okoze eki oba okaddiye, naye mu kiseera kino ate Katonda waabasuubiriza ki ezzadde. Tubadde ku lwa 19. Olwabiri, naye mu kusuubiza kwa Katonda teyabuusabuusa mu butakkiriza. Teyabuusabuusa nti Katonda amugire nti mujja kukola ki, mujja kufuna omwana. Naye n'afuna amaanyi olw'okukkiriza ng'agumiikiriza Katonda. We tugenda ku nnyiri lwaffe olw'okujjukira lwe twasomye olugamba, era n'ategeera ddala nga bye yasuubiza era ayinza n'okubikola. Amiina. Katonda yali asuubiza jjajjaffe Ibulayimu ezzadde, naye alimusuubiza musajja muki mukadde. Olwabiri mu ebiri njagala tugira tukoma wagamba, era kyekwava kumubalira okuba omutuukirivu. Amiina nnyo. Omusajja ono mukadde. Waliwo enjogera, simanyi oba lugero, enjogera ega nti omwana bwakulema okuzaala mu buto nti olimuzaala mu bukadde, oba lugero oba njogera simanyi bulungi. Naye omuntu yenna asuubira okuba nti ajja kuzaala ng'akyalina amaanyi, ng'akyali muvubuka. Naye omusajja ono yali mu myaka gya bukadde, myaka 10. Abantu bangi tugenda otuuka mu myaka 5 ng'okunafuwa kugenda kujja, n'ogenderera myaka 6. Kati wootuukira mu gye7, ekyamazima ng'amaanyi maki gakeeye, ng'amaanyi matono. Kakati okeereye mu gya7 amaanyi ganafuye gafuuse matono. N'abasawo bennyini batugamba nti omukyala akoma okuzaala oba okusobola okuleeta eggi ku myaka 45. Naye tunulira bano basuubiza ezzadde nga bali mu myaka mmeka? Myaka 10. Okukkiriza nno okwa Ibulayimu tekwalabika mu mwana kwokka. Njagala tuddeyo mu byawandiikibwa mu lubereberye. Waliwo ennyiriri endala ze tuyinza okusomako tulabe okukkiriza kwe. Okulala kwali luddawa? Lubereberye ky'ekitabo ekisooka mu Bayibuli yaffe. Lubereberye tujja kubikkula essuula ey'12. Tujja kusoma ennyiriri ezo ezisooka tulabe wagamba watya. Kansuubire nti otuuseewo. Awo Mukama n'agamba Ibulayimu nti, va mu nsi yannyo era awali ekika kyo n'ennyumba ya kitaawo, oyingire mu nsi gye ndikulagira. Nange ndikufuula eggwanga eddene, era nnaakuwanga omukisa, era nnaakuzanga erinnya lyo, era beeranga mukisa ggwe. Nange n'abawanga omukisa abanaakusabiranga ggwe omukisa, n'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze, ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweebwa omukisa. Bw'atyo Ibulayimu n'agenda nga Mukama bwe yamugamba, ne Lutti n'agenda naye. Ibulayimu yali yakamaze emyaka 75 bwe yava mu Kalani. Eno nno gye yava ewa kitaawe. Katonda amugamba okuva ewa kitaawe ng'ali ku myaka 75, amusuubiza omuwa omukisa. Naffe ffenna abali mu nsi tuliweebwa omukisa lwa musajja ono atya Ibulayimu. Teyalonzalonza n'asituka. Naye weebuuze, ndi mu myaka 70, nkaddiye, ntunuulira entaana yange ng'ate oŋŋamba ngenda kuwa omukisa situka ove wano ogende. Nsuubira nti mu myaka egyo 70 omuntu aba akkalidde agamba ebyensi nze mbimaze, kati ntudde wano. Naye si bwe gwali ku Ibulayimu. Asituka ku myaka 70 agende Katonda gy'akoze eki, gy'amuyitidde. Si ate ekyo kyokka, waliwo okukkiriza kwa Ibulayimu okulala. Tumaze okulaba Katonda amuwadde ezzadde. Alina w'abuuliza, bw'onoofuna akadde ojja kgenda osomeyo, nga alinga ayagala oba okutendewalirwa. Mu ssuula ye15 Ibulayimu. Naye ate Katonda n'amugumya, n'amulaga emmunyeenye nti ezzadde lyo lijja kubeera bwe liti. Katonda amala omuwa ezzadde,
ate laba Katonda bw'amusaba ezzadde lyakoze eki lyamuwadde lyamugamba nti nti ensi ejjafuna omukisa mu ggwe amuwadde ezzadde erigenda okufuuka nga emmunyenye ez'okuggulu ate Katonda amusaba omwana wa mutwale. Ekyo nno tubikuleko mu lubereberye essuula eya 22 tulabe okukkiriza kwa Ibulayimu okulala we kuli. Amuwadde omwana ate Katonda mwene amumusaba. Tulabe ebiri awo. Awo oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'akema Ibulayimu n'amugamba nti Ibulayimu, n'ayogera nti nze nzuuno, n'ayogera nti twala kaakano omwana wo gw'oyagala ye Isaaka ogende mu nsi Moliya omuweera eyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku nsozi lwe ndikugambako. Bannaye ekintu kino kitalo nnyo era kyewuunyisa. Ofunye omwana myaka gya bukadde, Katonda agambye nti omwana ono ate yagenda okukusikira, kubanga ali mu ssuula 15 yali agamba nkaddiye sina na musika Eriyeeza omuddu yagenda okubeera omusika wange. Katonda amuwa omwana Isaaka, naye ate amala omumuwala aba ate amukola ki? Amumusaba. Mpa omwana. Katonda akema alabe ddala omusajja ono alina okukkiriza. Neewuunya olunyiriri oluddako kwaba mugamba nti twala omwana, olunyiriri oluddako lwe lusinga okuneewuunyisa. Ibulayimu n'agolokoka enkya mu makya n'assa amatandiiko ku ndogoyi ye n'atwala babiri ku bavubuka be ne Isaaka omwana we, n'ayassa enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa, n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako. Kuffe ani ayinza okukikola? Awali okukkiriza kwa Ibulayimu ate okw'ekitalo ennyo. Kola ki? Kuwaayo mwana Katonda gwamuwadde. Yalina obwesige mu Katonda. Katonda atugamba ajja tukolera kino ate obaolyawo ne tubeera n'okukola kino okubuusabuusa. Naye omusajja ono teyalina kubuusabuusa mu Katonda, era n'akwata Isaaka mutabani we n'amutwala mu kifo Katonda kye yakola ki? Kye yamugamba. Tuyinza okubuuka ezimu ku nnyiriri tugende ku lw'omusanvu. Isaaka n'agamba Ibulayimu kitaawe nti kitange, n'ayogera nti nze nzuuno. Mwana wange, n'ayogera nti laba omuliro n'enku biibino, naye guliwo omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Ibulayimu n'ayogera nti Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Mwana wange, kale ne bagenda bombi. Alina ekiseera we yatuuka bano abaddu be yagenda nabo abiri n'abaleka, n'asigaza enku, n'asigaza omutabani naye yennyini nnyini akaddiye. Agenda omwana n'amubuuza ne tugenda saddaaka ye egenda okuweebwayo eriwa? Naga Katonda yennyini ajja kukola ki? Kufuna saddaaka gy'anaateeka akajja tufunira akaliga. Baabo batibye okutuuka mu kifo nga taata teyeefuulira mwana musiba miguwa, muteeka ku kyoto abeere saddaaka. Teyakoma kusiba kubanga naaye omwana gw'ozadde okwate ekijambiya omubaage si kintu kitono. Abantu abamu batya na kusala nkoko ze balunda waka, ayita mulirwana, waaye twagala kulya nkoko gundi, jangu ogitusalire. Jangu tusalire embuzi yaffe eno. Tayagala kuyiwa musaayi, naye teebereza gwenna andaba ku 3ABN Uganda. Gw'okutta omwana wo oyo gw'oyagala, okutta ekijambiya ogenda mu saddaaka. Ddala olaba nga kisoboka. Okkiza kwa Ibulayimu wano kwa kitalo nnyo. N'agalula ejjambiya ateme. Katonda wamukolera ki? Wamugambira wasindika malayika nti ndabye okukkirizako. Tokola ki? Towaayo omwana wo nga saddaaka. Era mu kumagaamaga Katonda n'amuwa akaliga ke yakola ki? Ke yawaayo nga saddaaka. Gwampuliriza okukkirizako kutuuka kwa Ibulayimu. Bwe kuba tekutuukayo, weewaawo beera n'okukkiriza, naye ng'okukkiriza okwo kulimu
Katonda mwene. Katonda bw'akola ekisuubizo, okukkiriza kugamba nti Katonda ayinza okukola ekyo kyasuubizza okukola. Katonda tagenda kubuusabuusa kyakoze eki. Bwe yasuubiza Ibulayimu nti ensi eneefuna omukisa mu ggwe, ngenda kufuula eggwanga eddene. Kituufu wadde Katonda yamusaba omwana, naye era Katonda yalina nga kyasuubiza agenda kukituukiriza. Kuba twatandise essula ya 22 yagenda nti Katonda n'akema Ibulayimu alabe ti ddala omusajja ono alina okukkiriza. Katonda bw'akusuubiza entandikwa empya, okukkiriza kwanukula nga kugamba nti Katonda ampadde entandikwa empya. Bw'obeera weetaaga embavu oba obugumiikiriza oba ekintu ekirala kyonna, Katonda bw'abeera yakusuubiza ebintu bino, okukkiriza okwo kuba kwa nnamaddala. Kukkiriza nti Katonda ayinza okukola ekyo kyasuubizza. Okukkiriza kwe kussa obwesige mu kisuubizo kya Katonda, olwo n'osuubira Katonda okukolera ddala ekyo kyasuubizza nti agenda kukikola. Oyinza okubeera n'okukkiriza okwa nnamaddala mu Katonda olwaleero. Nga tutandika olunaku lwaffe olunaku lwaleero, tubeere n'okukkiriza nga tugenda mu mirimu gyaffe, nga tuli balwadde nti Katonda kyatusuubizza, tubeere n'okukkiriza nti ajja kukola ki? Ajja kukikola. Mukama atuwe omukisa. Katweyombeeke tusabe. Twebaziza Ayi Katonda okubeera nti obadde wamu naffe mu kyokuyiga ekyenkya eya leero. Kweyanza bwe tuwadde ekyokulabirako ekya jjajjaffe Ibulayimu eyalina okukkiriza mu ggwe, era Mukama byonna bye yakola nga byoleka okukkiriza. Naffe nno Mukama tuyinza okuba n'okukkiriza okutono. Tuwe amaanyi tubeere n'obuvumu, era otuwe okukkiriza nti buli kye tusaba mu ggwe era kye twetaaga Mukama ojja kukikola. Tubeere nga tufuluma emikisa gyo Mukama gye tubeere wamu nabo mu maka gaffe ne be tukola nabo, beera wamu naffe olunaku lwonna n'okukirawo. Tusabe n'okwegayirira kwa Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Siba bulungi. Mukama akuwa omukisa. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.